Mitwale etano mbupulipu. Bagira kutwala jesita kutwala. Mama, ebifo bingi byetubatwala mu. Bifo bingi byetubatwala. Aha, ekiswa ekisooka. Kati, tugenda batwala ku Bulange, tubatwale ku musician. Mama kireke kya Bulange kipire kodda. Senguse se. Bagenda batwala ali ku Bulange. Ku museum. Bulina kuwengu yingiza, nga tugenda mu Lubiri. Babalambuze ebisolo ebiri ku kkubo. Emiziro, sebisolo. Ebisolo, bulina kuwatuyita ku miziro. Nekulenga zambu eyo mamba. Eyongeye, eyompologoma. Kati senga kati banange bonna bagenda. Emitwalo etaano bisolo. Emitwalo etaano sente entono mama. Ya miziro.